Kya muwendo okufuna omukyala ennaku zino. Abavubuka abato mutya okufumbirwa n'okuwasa. Fe ababadde mu bufumbo okumala ebbanga tuwulira essanyu, era tubasabira busabizi Katonda bakole bulungi, babeereyo mu bufumbo, babeere example eri abalala n'okusikiriza abalala. Obufumbo buzibu, buli omu Mukama ayina wamuweera. Kasita oweze 18 oba oli mu kaseera kasobola okusalawo, kubanga yo gavumenti bwe yateekawo embeera egamba nti kasita oweze 18 oba waddembe okusalawo. Naye jjukira, 18 ebiseera ebisinga abantu babeera bakyali mu ssomero, oba wakamala senior 6 nga weeyongedde. Naye ate waliwo nabamala senior 4 ne bagenda mu course, ne bakola emyaka 2, 3. Kati 18 okweyongerayo liba ddembe eryokusalawo, kubanga obufumbo nagwo mukisa. Abantu bangi babwagala naye ate ne batagufuna, ate Katonda bababuwadde oluusi ne babuzannyiramu. Nolwekyo abantu balina okumanya ki kye bayagala. Obulungi bw'obufumbo nti bwo bulina ettutumu, bulina ekisa ekibubeerako, si byakwemola bwemooza. Kalifa Ganaga mumanyi, mutabani wange naye. Nyendamu akayimba kwa. Naye Kalifa Aganaga yajja nagenda nayogera n'omukulu ne bamwami Matovu ne badirectors baffe ababiri ne mwami n'owekitiibwa James Wasula, ne balabika ne baki. Twawulirako emabegakawo nti mwali temuli bamativu ne kyeyakola, era mbu mwamusuuwinga. Nkakasa nti oluvannyuma bwe basisinkana balina engeri gye bayogera ne basobola okuba nti bakkaanya bo ng'abakulu. Si kibi kuddamu, abantu baddamu ennyimba ez'enjawulo n'abantu ab'enjawulo, naye ng'ofunye olukusa. Obudde bugenda kutuuka mbagambe ogwange gutuuse, lwakuba nfunyemu akatengo bwe ndabye ebbeeyi y'omukolo, nga ndaba kasooke nindemu nyongere ku ssente. Ndowooza kyalibadde kyamakulu nnyo okukola nga musoose kubeera mwenna ne mwemanya. Eyo embaga eyalibadde entuufu, ng'omuntu tosobola nakwekwasa nti mwandabira ekisassalala, kubanga osobola ogenda mu club n'ofunayo ekiwala n'ogenda okikuba embaga, enkya embaga nesatulukuka, bufumbo ne busatulukuka, neweekwasa ali omukwano gwange yakindabira. Naye bwe muba nga mubadde mwena ebbanga lyonna, ndowooza buno bwe bufumbo obutuufu bwe ndowooza okubeera official.